oli kuyugana na lifestyle amanya nze sega wa mulishite amwe bale kulaba kosano kugoberera embozo na zitubira tukateredde wono ku lifestyle media mwena mbagaliza Christmas enungi na bankubadde nti obudde buzibye nede kigana Christmas kujimalako bulungi nga mulya sapa yamwe. Lifestyle media yebagaliza Christmas lero mazalibwa ga Yesu Kristu namwe abasiramu namwe jemuli kansubire nti mwine emikwano gyasobodde okubanga gibayita ne gibagamba ni munange jangu tujaguze fenna Christmas. Hey, osolo obutagenda mu kanisa naye at least ko nogenda nofunayo kyolya wamukwano gwo munange. Ate nammwe abazadde newankubadde nti oli wa ddiini endala togamba nti abaana bakambalisa ebijanjaalo olw'ensonga olunaku tetulukuza omwana kinaalabika kitya ng'agenze ku mulirwano n'abeera eyo nga kwegamba ali mu kuleebeeta naye nga ggwe taata olinamu ekikumi ebibiri ebisatu byibadde osobola okugulamu akanyama abaana bo balye kale n'omwaka omupya nja basaba tuguyingire bulungi nnyo ab'ebidduka motoka n'ebirala mwegendereze muvuge mpolampola nenyongera okwebaza mwenna abazze mu inbox yange ne munjagaliza Christmas na mugamba nti Merry Christmas Segawa Mulishid mbagala nnyo mubeerawo nnyo era mutubeereramu nnyo. Kale nja kutwala omukisa guneeno ntumire abantu bano wammanga lero nagenda mu show ya feyona kulwaleero naye nyongera okubajjukiza nti banange abantu bonna abali eyo kasobanga oli munene ng'omugejo gukumazeeko emirembe kossa n'olubuto oyita ku 0 7 9 8 5 2 ye namba gyotekeddwa okuyitako mwattu obukinge eddagala lyo olifune n'owoobanga tuli mu ggwanga lya Uganda lisobola okutuukako yonayonayonna agyonaaba oli kale muli jjumbire lijja bakolera bulungi nyo nammwe abatawanyizibwa awusaazi bulwadde busobola okuviiramu kansa w'ebyenda Agnes Dani Annette Katsime Nabulia Jane Kibone Aida Anisha wa Bobby Sara Babidi Kenneth Kaziba Bakanansa Farida Waluwo Nono Nakitende Remy mbagala nnyo tubadde tubabuzeeko weeks oba week ngemu naye tukomye wade tumalirize show yaffe olunaku olwaluli gye tutaazanya ku lunaku olwa Saturday. Temuvaako nze sigala mulishiri nteekateeka nyingi nnyo zikyaliwo olugendo lw'ekyeyo weruli nnyo mu giya ale kossa ne program gye twataddewo eri bannamukisa mwe mwenna nga wakazaala omwana nga tasukka mwezi gumu osobola okunkubira ku ssimu n'ongamba nti Segawa bambi njagala ojje ombeererewo omukyala wange yazadde oba nze kenyini nazadde jangu onkyalireko nja kujja nkukyalireko n'ekitabo ekitono kye nnaaba nnina amatta obulamu ate bugende mu maaso nteekateeka ezo zibeera wano ku lifestyle media yes zisigawa mulishiti olaba ezange mugenda zimpa wano ekyadiiwo ezange muzimpa ezange muzimpe munsibako obulubuto bulijjo laba Richard asinda omukwano mu ntebe kati ekyo nga kibaze okukomekereza omuwala chichi gwamanyi nze nkulaga ensonga zineeno olya bulungi nnyo Johnny yafunisa olubuto mbadde kugamba mpe mitwalo 10 nze njagala dujja okole ki
ndujemo olubuto. Ojemo ki? Olubuto ndujemo. Kuwapo se okujemo olubuto. Nzato bawandetera abasajja ne banfunisa embuto anti oyagala se. Kuwapo se okujemo olubuto. Ojemo kati mbuzi. Mhm. Ogenda tujira mu. Zena tujamu mudwaliro mitwalo 10 je bansabye doctor. Wandetera abasajja ne banfunisa embuto. Nanti oyagala nnyo se. Doctor wao. Agenda. Nze nino musawo agenda okujjamu olubuto lwange. Ate mwana nkuwa olabika. Wandeetera ebisajja bye waneno ne binfunisa embuto nze basente. Olabika omusajja ono likyajjira kufunisa. Aaa John kowaleeta mama juzi luno n'afunisa olubuto. Likyajjira. Kuba nze nagenze mu ddwaliro ne bankebera nti nina olubuto mama abasajja baboggo walya ssente. Kitzero besente wanene mtwalo 10 ne njie mu rubu. Nienda kuwa mtwalo 10 ne kitu. Nze sente za mama tezina chezinyamba. Nasera tezina chezina na mama. Mama bote wa mvude mga tego wane tirane ne bisajja yo wanene. Kati kuona ni. Nori ya sente waziri anga wewe. Kuomba 10 ne. Ah mama ezo tezinkolera sente. Tezinyamba. Ndi kugande kuoma. Mama ondese mbone bone nange. Nagamba nganga to. Ni mama ngoli mtu mzibu nze abaleta abasajja busigo abandetera nga wanini. Goma nyini nagamba wanu. Niku gamba ogende ne maka atuwa ku sente wagana. Wachimulira. Ngatego ajozunga ne banene mbuno nende nabo. Nayagala maka iranga njagala ofumbire maka. Estegeza nze aleta pita waneno ne John. Zawa nana rine nonya kubanga oli wali okugoma nyini wali omugobi. Olokubango yagala sete kagati mama te kisero pesente mitwalo 10 ne nje mu rubuto sigena bela na rubuto waneno ma sigenda kuwa sente nza mitwalo 10 ne kitu mama te kuna cha kuwa ne nyamba yego ate va musi kati nene sure kukubo olokubanga rubuto sina sente sina kati sote ze bakuwanga ba wasite kanga wa mama mama utongeza sente nyingi atenda uri mukazi ni mama uri mtu muzibu nyo. Oli mtu muzibu nyo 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 mama oli wangu. Oyinza katonzala wasombera ngale ne bisajja. Bifuni sembutu. Nze kuzala era sikwegani. Na yesi inasi. Lwaki wasombola ngale ne bisajja kakati mama mpase tenze njage na mgwe. Sili na ze. Sige la bela na mtu waneno na mbu. Ugambe sina. Sige la bela na mtu waneno mama. Woman. Hmm. Onde sepo nebone mkazi mgwe. Mugazi kwa wale tiranga wale na abasajja kwa wale tiranga wale nini. Mugambi kwa wale, za sina sena. Kaniwa sisa na mele yangu, bade wale. Na peta yungu. Wale tete wale na abasajja wale vifu ni sena kutoka mama. Wali mtu muzibu nyo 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 nyo. Masa peta iti yangu, bade ni ukuli. No, ta jina nyo. Wale. Nze sijaji kujira olwekyo mama. Go wale tiranga wale na bisajja byo kati ongulira ogenda okumpa omukwalo. Kutwala ku kitundu kunyamba eki kunyamba eki mazima kati. Kati okuzi. Omulaga. Kati ayagala na kujja ona sawa. Asigera jijjawo mama. Kati ayagala na kujja mitwalo 10 ne jijjawo ne mva wano. Nene ya yenja mo. Ngande sina sene go ngala ku mune kitundu. Go bata yagala goma. Kunyamba eki mama. Kugena kunyamba kyo. Mugena kundisa paka mwaka mulamba nga nino. Kati wado gambaji. Nize genda waba babo, abafu nise mbuto. Bajemo mbuto mreno, nize sigenda kuzara. Sigenda, sima nyi, nize nukwa msaja kungamu. Siku wangama nende nga nani. Sima nyi. Noba leta nende nga mbuto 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 wale. Nize msaja nga nyo mbuto. Na vela yunga nsidi, nenga mbuwa yungu kambesu nyote mina makuru. Kankole yungu kuataku. Gwa kenyini. Bano, ulini za gwi. Maka. Mm-hmm. Mani. Mani maka. Si mani balala. Nze kakati gende wa maka zo. Nze ampe sente njije mwogu. Kade saa wazini omwagala. Omwagade. Ni mama oli mtu muzibu nyo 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 nyo. Oli mtu waba achukula ti. Mboza maka. Tawale kala tata wa tuwala kachikacha ange. Mwagula kwa kusala wa nsombele wa nene kusajia. Nge tata wa simanjali. Nge tata wa simanjali. Simanjali. Tata wa simanjali. Kati wanzali dati obato manje ali wanzali dati nagamba wanzali dati mukazi go wanzali dati mutanga dati tabo mutanga man mutanga ni saba na zeyo sombera nga basajja siko abasombera wasombera nga nene nane obeti kati abasajja obaba ati omumpi omuwafu mbugera noyo buli omama nage nanga nani
Ngaba tudde kweli dining. Nganji. Najja ne muwalawe. Ngona ali mukulya mmedi. Wabulo nyo sembera wano. Sembera urabe. Ateka tonalabideyo. Njano kusembera byo nabitidde dda. Katika kati. Urabe ifananye business. Njagala ulire engeri jeba funamu okusuko omugwa. Na basuko omugwa ngabaye buuza olubuto olulujiddwa mu butya. Sete waziranga we kama hapa dalane na chakulia. Mene sinje wakula anga wale na kuja kwa kulia rumonde wa neno ngetuwale anga. Ebu monde ya liyata nisi wakufunda. Sana wakua kanyo. Sika matina wakula kwa neno kunyama na iti yango msete ilo. Kwa kenye ni kebatu wa likatu. Wakula ori muzibu. Ori mtu muzibu nyo mkazi kwe. Enzo kama si kwanzara wakula ujagari za bibi vyele. Nse kuzara ila sikuwe gani. Nse kuzara ila sikuwe gani. Nesi genda kuwa sende zijamu. Kata luto ndula zewa kwe mama. Kwa mani? Nena duzalida wanene uo kakati. Ngana wazalida wanu. Nengi nena duzalida wanene uo kakati. Nena duzalida sari wanu. Nena muzalida wanene era uja muzika wanu. Hatina ngendage chikache anke. Kwa noma anaita aliko chikache, alimuruto luange. Chitegera. Nengi nena muzalida wanene kwa guwansombe langawa. Sajja. Wabansombe langa wanene. Era wafunisiza anga wanene mbuto. Go about Funida, Mamma, Dochega, and I said it was the young girl canoes is because no paper can never be the same young about food and got each and the wound. Beacher. Listen, Chaddy, Mamma. Mamma, let down one in a Johnny Peter van, never know, I must say you. Say, don't go, say, tea, bon nap, or rather than coons, Samania. Rush the bag and up, go never get up, coons, and mamma. Na fulo oluto era lwa basajja bo oba basajja bo kati tugenda kola yakosi njagala kujja mu luto nyonya sede kyanze sebo okumanyango oyine bitibwa na mayinja okimanyi tigwe yaitibwa okusola sente ezo kujja mu luto wachiba tiganya ne lazalira neno gwa sebo manyi manyi mhm Tunonye maka tunasimu mtu. Ila tunonye maka mama. Tewati chakura. Maka ya waku walachi, ya waku zumwana. Neto yokele anga. Ile mama. Ila tumugamba anga tinu mtu mchi. Silu. Ile mama. Maka mtu batunonye. Maka njuki ya maka kwa gala. Ile mama. Jagala jini. Tumugamba. Ile mama. Totange, tumana angeto yokele ange chama. Ile mama. Ile chama chiri wakati wangeze nawe. Aba. Babili mama. Bolicho gila nikuzago. Era uyo wajja bukolokolo nga mamaze okuyoma ne muwala we. Alo. Oli luda wa maka. Mbada njagalo jeko wane wangi. Sako jeko wane wangi. Tuna vitukendo kongerako. Kale yangu wakati kati. Yangu wanzendi wanukulienze. Kari. Elayo vaji kusaba emitwaro kumi na etano. Wawaye emitwaro kumi etano vaji kubanja. Shikiri onkubi desimu. Kuli lako wale. Nesima hivyo mgamba. Kula kawo. Nitu yobyanso vila. Nalipa etani vile vyo. Sako kakani. Tishie kituwa. Mwalao, ye mwecho, katindi ambali rubuto.
Yaga, Ogenda kufuna mwolo wezo nga ogenda mutwala. Gwe kyofa omwana wo oluto luvemu
Omwana amujemu atali wange si wange aina obukakafu alage tugenda ku DNA bakebe Nde kakasi za wange omwana si uwo Ngate wagenda nganaye Kati gosabira wa osabo cha sente ngatoka kasanti omwana wange Omwana Gosabira sente wa wange omwana wagenda nganaye Omwana wo bibyali banga Umurundi wa soka kwa njini njini, we mtu wala na wako mawa ngaoza sima yi muwe vienge vichi vichi. Kakati, omwenge kwe muwa, uuruna kwa urumu. Kati na mtu wala uri na kukunwa. Kakati kuwanfu ya nsonga, echikula echili mudilo. Omupa na wakubanze nari mwagala chichi. Echikula echili mudilo cha sente. Ompo mwana, lukubanze nari mwagala, bali na wote ba mwagala. Kati mbazo kukanya, ne mwala wo, uyoko omumpe. Tatu na kanya, wakula ya gambulu kutu. Chenja gara shimu. Ebanga lyo maze ngayote tuzi twage ndo mulundi mumu bala ne nguwo mwenge gwange wampachi inacho wansa sura gwe bali bayo oza simanyo luto lukuruma lukuruma ze simanyo bo ina nsimbu oba mutima gwe oli mulodo wa mutima oba we ine njoka gwo manyi so onyonyole mama wo nze bitata wo mwana nze chi ebo tata wo mwana pa pacha makoko wa mkalojo bachi wanto alawa neno no sura no Kati mkutuwa ala choga mani nache nakola. Nungto mwenge ni itamira nyasule. Na inga nakola shi. Tuwa kuma fina nunga mazisa yu. Mwana kanda wamuwa mwenge nyasule uwo. Nenda nyawo. Chitekezo lukuto uwo. O mwana o. Ola ikonina we ukuzi ukuzi. Kuvanga. O mwana inaba sakia baya gana abalala. Kakati zemba yana mbade kuwa sete. Sole sawa zi. Gomu palila. Sima nyo mwana akumatila matila matila. Nganze kuwa sete. Ne mwana ni muwa sete. Ne sawa zi nunguma. Sina we kugumira mumpise bulungi nze badde kubyange badde na bivako kale nga mugambi omukwano badde na gule ka ogambi embo sobola okuyiza musende kati zirage sente zirage zirage kati munango ina nyingi zirage kati ye badde ono omwana gwe nkwalanga miita baby kati ngenda tandika kuyita gwe baby kubaka tugenda sasule ezange kubaka tira ngenda fulumya mwana uyo mutwala nga ze mutwala omwana uyo mutwala Wala. Nali kuseko bedi. Twage ndani kugenda nga nkwanjuli okonja bile songa twali tudda wano wefula simanyi bichi. Mwine birwadde byamu. Nze simanyi. Ngali nze okusasula. Kati huyu ali luto kati nze nze ndabire ndabire kudi. Enfunzi. Twanvu ya nsonga twagala sente. Ati we gamba bugambi. Tuwe ku sente. Kati yo nombera mpa. Kati gwe mugaka. Chana chichi. Ani moto kwa ebuya. Nae tunula mu. Tunula rabe. Kwa ebuya. Chali chichi. Omwana bamugula. Omwana bamugula. Kwane ne mkugamba kwa mugi. Ne mwana anga kuyamba. Ah, sio leza ngezikola. Gwe zikola chi. Omwana anga kuyamba. Kasi kuyambe. Omwana muleke. Soka tuwe sonyiwe chino. Omwana muleke. Kati gwe nzegenda kwe dizabu gwe. Gwe chagwa. Chiche mwanda kukola. Nga mama agenzi. Tewawayo sene ndale mitwale itano. Wawaye mitwale itano, uyu, ya oyongera mwala we mitwale itano. Kale